All right, brand new coming out from Ira Star, new Wizkid. Mwagala nnyo. Hey. She's my crush girlfriend. Akwano kafulumya olunaku lwajjo. Yaka. Omukulu Wizkid yavuddeyo n'akapostinga n'agamba so happy okolako n'omwana omuto waatyo. Ate ng'ali talented. Tekuba kubeera happy. Kuba kulippiramu. Kusiima talented. N'abakulu balippira. Ololaba nga ayina eggaali. Naye nze waliwo taaki ya Wizkid gye ndi mukulaba nga tekyuka. Omuwulira nga paati ye weetuuka ayinawo waali okuva mu hit ze yakuba emyaka n'emyaka emabega. Owulira nga biringa nga bye bimu beats ne flowing nga ejja abantu babadde bambuuza bangamba Alan, you told us about your album. Yeah. My album is coming out next year. Kuliko ennyimba mukaaga. Nga zizo weka oba kusuubireko collaboration ya Spice Diana. Awo tewali kubuuza. Kuliko eya B2C. Then yes, nakoze ne ba B2C oluyimba. Kuliko Orange. Then kuliko ababiri nkyano bengenda kukola nabo. Ala tetujja musobola. Ne ennyimba mukaaga seriously. Okay. Ennyimba mukaaga. Ate biri wala obulayo omwezi ogwa. Ne simu yagiriko. Okay. Ya ne simu, then n'ennyimba wa brand beats, then nina ne wa bomba. Oza binara wabulayo omwezi ogwa December tugambye next year nga February enaku z'omwezi nga 26 ngenda kuba nta album gundi EP yange. Upcoming artist tumuveeko ekisaawa kino omanye kiri wa Kenzo ogenda ba upcoming tonaba na kutandika nkuwanise ogenda be nomba junior upcoming esaawa zino ow'omukulu Kenzo wali ekola ekintu kyakuteyo ddanga ogenda obango laba awo ku screen zo abantu batandise dde okweyiwayo essaawa zino. Ndi wano ndi 50-50 ogenda n'obutagendayo. Ate nange ndi 50-50 oba tugatte tukole 100. Naye singa bakuba Man City olwaleero nja kugendayo. Bintu tobiteekamu kugezesa. Bebo abantu abakabeera nga ate beeyiwa Kololo Airstrip. Simanyi oba tunaafuna ffe we tuyimirira kuba embeera ndaba nga etandise obeera nga ate. Naye waliyo tebo ze miliyoni 10. Ne miliyoni 5. Ne miliyoni 2 tables. Nakatebe ye miliyoni 10 okutuuka eyo. Zigenda kubeera mu bali bannaggaga. Ba Alan Cruz. Fe tuli eno mu 2. Nedda. Zema ngenda ba mu 2 oluvaano nzijaawo. Ndi backstage wali sente zange ndaba bayimbi bakanya microphone. Sagala beere eyo nga abantu tebanyumirwa bulungi buyimba. Jaga tubeere eringa empere. Oje kubotya? Basaka yakayimba kubira empere wano gye tugenda osabula American Festival. Bakube stamina. Devotion nonya stamina oli wa Didi. Ngena ba mu eri abebiri nga buli kimu tukinyumirwa. Devotion nonye ki stamina awo. Nga buli kimu tukinyumirwa si kubeeri nga just tutudde. Ate gye myaka gya stamina gye walimu. Nga ndika baby awo wali muga mu senior ki? Stamina nali mu senior 4. Oh, wali otula bibuzo. Stamina nali mu P4, P3. Wow. Faima. Sikulimba. Stamina. Ronnie, Kenzo. Hey. P3 nawe. Akayimba kabize. Bade ngena batta. Kajja. Akayimba tujire nga bogira akayimba kajja. Nali mu P3 yani tolimba. Wali mu P3. Awo kazangola akawempe. Faima ngoli kito. Ndichi baby. Rakulabikanga mu mukulu. Wamakati nkuleseyo bendera Lawrence. Gwa basoko okumba. Genda. Tosobola wano. Kenza Didi. Oh na. Remix in the oh na. Kenza Didi. Remix oh na. Easy. Otidde. Namoli. Anza tonsobola mu. Divorce katiruddemu. Otuwemu nawe. Ngenda bawa. Sia. Katulabe. Oh na.
ogambye bannamasaka basazeeko dde ekigenda obbaawa ekintu kyatabusedda divorce mula kikazi n'etaano zensiga zetusigazaayo engeri y'omwaka guginjogomukwa mpayiru batwayeko amasimu negaba 5 tubuuze ku bantu waliwo abaana basinyafa abamaze ebibuuzo waliwo abapisibina abamaze ebibuuzo buli omu atubuulire kyagenze kitya bw'oba asinyafa tubuulire ebibuuzo byabadde bitya geography yabadde atya bayo yabadde atya jukiramu ebyo ebibuuzo mubamu abaana nga basoma bagenda kugwa bayo nenga ate bagenda tabula bizigo chemistry amugudde biology amugudde naye ate atabula ebizigo ekitegeera